bwetutyo natera tusimbude mawulire gaffe ng'enagambye nti ffe tujja kuba tugenda kutuusaako wadde netosanye kulabika nti ova ku PROJOURN Media TV gwatenaba kulabika nti osubscribe ngene maaso kikole mu bwangunyo tusobole okutuusaako mawulire gaffe agabeera gakaggwawo mawulire gaffe aga entertainment saako n'agaga sports gasange ku PROJOURN Media.com wali amawulire amalungi ennyo gwotasanye kulabika nti natera ogenda maaso osuwe nkutumideko gwe yekumide Dubai kata Saudi Arabia Bahrain Yomani onajo sinzi okulabika nti otuwuliriza naye muna Uganda yekumide mu gwanga la Uganda webale ennyo kulabika nti natera oje kumide ko banange tusima tusimira dala njagala okutegeeza nti ate ensonga za Bommu zikyalanza ensonga z'okwerinda bakyagenda maaso n'okulabika nti natera bazikuwasaganya mu bwangu atera mu bunambiro dala dala njagala okutegeeza nti omukulu Fred Enanga omwogezi w'abasirikale atera avuddeyo n'ategeeza eggwanga nti no bakwata omwami amanyikiddwa nga Abdul Karim Mayowu omusomali ow'emyaka 25 omutuze e Lungujja mu Lubaga division yali yetadde mu deni asobola okuyolekera ekkubo erigenda ku Speke Resort Hotel Munyonyo asobola okulabika nti nate alina abantu bajjayo nga womanyi nti batutegeeza ne batugamba nti abantu mu bitundu eby'enjawulo nga tonaba kuyingira mu kifo wali bantu bangi balina osooka ne bakebera bwe batyo bagenda maaso ne beekenneenya ab'ensonga z'okwerinda ne bakebera buli mmotoka we bakuwa ku mmotoka y'omukulu ono Abdul Karim Mayowu bagisanga nga mweri Bommu mu nzanura ensonga eyo bagenda maaso ne bamukwata omwami ono ne basobola okulabika nti natera bamusiba omwami ono yagenda maaso n'ategeeza nti no yali atumiddwa mukama we eyali amutumye okulabika nti agenda wano ku Speke Resort Hotel okukimayo mama we saako n'abaana basobola okulabika nti bavaayo omukulu eyamutuma amanyikiddwa nga Muhammad Hassan ow'emyaka 28 nora ensonga eyo yamuwaayo naye era ne balabika nti bamuggalira bamuteeka emabega w'emitayimbwa bwe batyo bonna babombiriri bali mu kkomera ne bagenda maaso ne basiba abamu ku bantu abali ba family members baabwe ababalinako akakwate n'omwami amanyikiddwa nga Asili Yasini ow'emyaka 4 saako ne Max Ball Maso abakwatibwa mu kiseera kino bakyali mu kkomera nora ensonga eyaba ensonga z'okwerinda bagenze maaso ne bagezaako okutulaga nti tebagenda kuddamu ate kulabika nti bata abantu nga luwe bakola Muhammad Abasi Sheikh waffe amanyikiddwa nga Kirevu nora ensonga eno bano bo tebabakubye masasi tebabase naye babakutte mu bwangu ddala mu bunnambiro ne batwalibwa mu mbuga z'amateeka bali eyo mu kkomera abapookera eyo mu kiseera kino wenjogerera ebintu byonna byonna bino byonna byonna okulabika nti bituuse wano we bituuse twakutuusaako Bommu ezagenda maaso ne zitulikira mu bitundu ebitali bimu wano mu Kampala ku CPS awo wennyini saako ne ku Paliamentary Avenue awo okumpi n'ekizimbe ekyo kya Jubili Insurance n'olw'ensonga eyo ab'ensonga z'okwerinda Bommu mpitirivu nnyonyo ze tuze tukutuusaako wane koma mboga mpitirivu nnyonyonyo mpitirivu tuze tuzikutuusaako wanene ku PROJOURN Media TV gwe eyeekuumirako bulijjo na bulijjo bannange gwe okitegera te gwe oli watabu nnyonyo n'olw'ensonga eyo abakulu bano bakyali bakyakuumiddwa kubanga be basuspects be bateeberezebwa n'olw'ensonga eyo bajja kuba bavaayo batubuulire ani abatuma basobole okulabika nti boogera bateekebwe mu mbuga ez'amateeka so si kulabika nti ate battabusi nga bagenda maaso ne bata Muhammad Abbas ekintu ekyakaabye ekyayungula amaziga famire ye saako ne bannayuganda bonna bonna nja kuba natera nkwongera mawulire amalala mayitirivu nnyo gwetasanye kulabika nti natera osuba weyongere okukomera ku PROJOURN Media TV kankomewo tovaawo.